abeera Kampala Ndeeba mu kironde zooni. Poliisi etegeezezza nti omusajja ono yatuukirira omusawo w'ekinnaasi omwezi oguwedde n'amugamba nti alina abaana basatu baatunda era nti yamusaba amufunira abaana abamugulako basaddaakibwe. Yatuukirira omu omusawo omuganda gwatugambyeko nti abadde musawo w'ennyo era n'okufuna omulimu guno ogw'obuzimbi eyamukolerako ogufuna era n'amutuukirira n'amutegeeza nga bw'alina omuntu alina abaana basatu. Omukyalo ono abaana bano bamulemye okulabirira. Omu wa myaka esatu era nga w'ejjinja, omu wa myaka ena, omu wa myaka mukaaga era nga bamulemye okulabirira era anoonya omuntu yenna yenna asobola okubagula. Omusawo ow'ekinnansi yatemya ku poliisi n'esindika bambega baayo ne beefuula abaagala okugula omwana ku musajja ono era nti omwana w'omulenzi w'emyaka omukaaga yabadde amubaguza obukadde kkumi-na-musanvu. Era baafuna ne bateesaganya okuva ku ddala ku miliyoni abiri. Ye yali ayagala miliyoni abiri ne bakkiriziganya n'abo abaali beefudde nti bebaguzi naye nga bapoliisi ne bakkiriziganya omuwa miliyoni kkumi-na-musanvu. Okusinziira ku poliisi mutabani w'omusajja ono abeera ne jjajjaawe Busia mu kitundu ky'e Majanje. Yalimba maama we amuwa omwana amwanjule mu kika so nga yali asala magezi amutunde. Ku lunaku olw'omukaaga Musa yasobola okukubira maama w'omwana ono ali mu kitoolo n'amutegeeza nga bwe balina omukole ewaka naye nga yandyetaaze omwana we okubeerawo kubanga tebamumanyi asobole okubeerawo ku mukolo guno naye bakkiriza maama we n'amutwalira ne ssente omutwala gumu n'ekitundu agende e Majanji omwana gy'abadde abeera ne jjajjaawe bamugyeyo asobole okubeera ku mukolo. Naye kyatwalira ekiseera okulaba nti okukyaza ekiseera kinene nnyo maama w'omwana ono okonvisinga okumatiza jjajjaawe kubanga Musa okuva lwe yazaala tatwalanga wadde n'ekikumi ate abadde talinyanga y'okulaba mwana ono naye oluvannyuma jjajjaawe bwe yakkiriza omwana akole ki awebwe kitaata we atwalibwe mu kika. Awo ku olunaku lwa jjo Musa ne bagenda ye ne baddalowooza nti baguzi kugenda okugyayo omwana e Busia. Bakkiriziganyiza ne baba n'ekijjulo ekirungi naye mu kudda mu kkubo awo poliisi yamukwatidde nga yabadde yamaze okufuna omwana then amuwe abaguzi bawamuwe ne ssente miliyoni kkumi-na-musanvu atwalibwe. Poliisi yaakuggula omusango ku musajja ono ogw'okukukusa abaana n'okubatunda. Etteeka lyaggiddwayo eppya erya Prevention of Trafficking in Persons Act eya 2009 era ng'omuntu yenna aba akwatiddwa nga weenyigidde mu kikolwa kino ojja kuba nti ovunaanibwa atleast okusibwa emyaka 5. Okusinziira ku poliisi omuze ogw'okubba abaana n'okubatunda gubadde gukendedde ng'omwaka oguwedde omuntu omu ye yakwatibwa mu kikolwa kino. Abaana abalala ababiri omusajja ono baayagala okutunda tebannamanyika bibakwatako. Ku lwa NTV akawungeezi ndi omusambaganyi Abubeeka Muwongi.